Bano ng'abasinga ku bo bavubuka b'ekibiina okuva mu ggombolola y'e Nakisonga bagumbye ku kitebe ky'ekibiina e Butebe mu kibuga ky'e Mukono nga bagamba nti bano si balambulukufu mu mirimu gyabwe. Kaakano bagamba nti akakiiko kano kayiibwe olw'okulemwa okukola emirimu gy'ekibiina mu kitundu kino. Wabula era wano bakutte abamu ku bannamawulire ababadde bakwata abantu bano era ne babaggalira. Jeziri ate tuzirina bazirina aba bali munda jeziri tusazeewo okusibira ekibiina kya NRM ekikookolo e Mukono tetugenda kukirizibwa kukyojjanyizibwa bwe tutyo poliisi etukyojjanye ate nga n'ebibiina ekibiina ekiri mu buyinza nakyo kitukijjanya ekyo tekirina makulu oba ffe tuliwo ffe mu muli gwa ggwanga tuliwo okutegeeza abantu bifa mu ggwanga naye ate omuntu agezaako okutegeeza ki ekifa mu nsi oba yandibadde akuyamba okumanya ki ekigudde mu nsi ate naye otandika omukubanga ekyokuttale ekyo tekirina makulu. Ffe nga bannamawulire kitwenyamiza nnyo tufunye okweraliikira kubanga kampeyini zino zitandika butandisi. NRM tusaba baveeyo babeeko kye bakola ekyenjawulo ku nsonga eno kubanga eno embeera etandika butandisi naffe tufunyemu okutya tusaba baveeyo babeere nga bajja beetondere bannamawulire ku kikolwa kino kubanga ffe kituwadde okutya era tetumanyi mbeera egenda kuddirira maaso eyo gye bujja. Abavubuka ba NRM bano ekisinga okubatta gy'emivuyo egiri mu kamyufu k'ekibiina kino era nga bagamba nti obululu obwakubwa businga abalonzi bonna omugatte. Twalonze Kyakaluka abavubuka e Nakisunga wetulonda akalulu ne batugamba abantu abali sabasiti okulonda balina kuba abantu 9 ne batugamba abantu 9 balondeseza abantu abaabo 5 emiruka nga be bantu 40 ana wewa abantu 40 obululu obwalondeddwa ne wetubala abantu 9 abali sabasiti okulonda abatuufu buli mu 9. Bwe batyo kwe kugezaako okuyingira ofiisi ku kifuba ekintu poliisi kyetaabaganyizza. Tugenda kutambula nga tuli abantu bwe bati wakikumi tugenda kutambula sawa bwezi. Akalulu k'ekibiina kino kazze kabeeramu emivuyo mu bitundu eby'enjawulo nga bangi ku bammemba bavudde mu kamyufu nga si basanyufu.